musajja watu n'atoba nnyo kuteekawo enkyukakyuka naye ng'enkyukakyuka nga bazadde be tebajagala. Musajja watu n'atoba nnyo naye ng'ekimusiraanya kyonna kiva ku bazadde be, nga bazadde be bamukolomera, bazadde be bamuloga, bazadde be bamukaasinga, bazadde be tebalina kintu kya ssuubi kibali bamugambyeko, nga bamukubira baagala buyambi, bamukubira nga tasusana kwa omwana wange ono ebbanga lisugedde naye ali atya, naye ng'ajjukira abaana ekizagamba kankubire ku gundi badde nsaba kumpaayo emitwalo 3 naye gwakubidde tomanyi oli otya, wasuza otya, olina kizibu ki, bulamu ky'obutambuza otya nga tamanyi. Teri kintu kisinga kuluma kuzimba nnyumba yeesooka mu bulamu bwo n'ogitwalako omuntu gw'oyagala gw'omanyi nti yakweta mu nsi n'omugamba ennyumba yange, n'agamba oteeka okuba nga wagijje ku suga mami yagikuwadde naye nga zibadde ntuuyo. Teri kintu kisinga kuluma obulamu bw'ensi. Kolera kintu gw'oyagala maama wo oba muzaddewo n'omugamba maama taata nkuleetedde ekintu ky'ekiti n'akirabanga ekitalina makulu. Era teri kintu kisinga kuluma kutambula na kikolimo kya muzaddewo. Bitandikira bongo abantu bamanyi ndi mugumu nnyo naye bituuka ku mwana, ku mukazi, ku maama, ku taata nafuwa. Ebimu ku bintu byempa ekitiibwa mu bulamu bwange, mpa omwana wange ekitiibwa because ku mwezi gumu bwe namufunira. Mpa mama wange ekitiibwa because yali mukyala single mother, yakuza abaana mu nnyumba mu muzigo kubu, ng'abaana balina okulondalonda obumeremere. Nalina okubba metandikira bongo okubeezaawo maama wange. Bw'ogenda ku mukaaga wegayaaza n'obabuuza muzeeyi yabbanga amaduuka g'abantu asobole okuwa maama we ekyokulya, naye nga byonna mbikola because mama wange mukooye okumuwulira ng'akaaba kiro ng'asaba nga Mukama wampeera ki abaana bo waakiri batwale, manye nti no ku nsi wampa ekizibu eky'amaanyi. Ovanga okuwulira muzaddewo eyakuzaala ng'akulaba ng'ensobi mu nsi. Ekyanzibisanga ku mukaaga awo kyali kyakusanyusa maama wange, era ekyantumu ku bintu newe natuuka ku street nenfuuka street kid, akasente ke nafunanga nafuuka okulaba nti maama wange akafunako, nga we nasabirizanga natwalira maama wange kubanga nali mmanyi mukazi munaku, mukazi atobye, mukazi abadde mu mbeera ez'okugezesa gw'ova nkuba nti olina taatawo naye nga mulina okulonda obumeremere. Metandikira bongo teri kisinga kuluma. Mama okukwata ku mukono kutwala mu bazungu bakuweerere, ne bakwata ekipande ne bakikuteeka wano, ne bakukuba ekifaananyi nga balina okisindika omuzungu akulabe, wakusiima akuweerere, watakusiima tajja kuweerera. Metandikira bongo baganda nge bonna bafunanga abaweerera naye nga nze sifuna. Baganda nge bafuna abazungu ababaweerera naye nga nze sifuna. Kyova olaba metandikira bongo nsomesa abaana batali bange because safuna kolaavu yakunsomesa nga evudde wa taata wange owa mama wange. Natambula mu zi orphanages ez'enjawulo ezigaba obuyambi ne maama wange oyo, nga bwe wawulira nti waliwo kampuni yazze abazungu eweerera nga nkwata ku mukono naye nga nze sifuna. Odida ali awo gayaazi yazimba essomero, ayambye abaana bangi nnyo ab'egayaazi omwo. Ogenze kanzije nindakawo, ayambye abaana bangi nnyo mu gayaazi omwo, essomero liyita ABC naye lyasomesanga abaana naye nze saafuna. Waliwo omusajja ali awo, essomero li bayita Bakiteetika Primary School oba kati baalikyusa, bamuyita Musumba Kasozi, yaweereranga abaana naye nze teyampeerera. Okitegeera ku kyamaama nawe nafuna omuntu eyandabirira eyanzija ku street yambuuza muntu kigoyinza kufuna ayinza okukulabira nze musasulenga obeerengayo
nga osoma kubanga omusajja namugamba nsoma ndi ku Nabaga primary school naga tekisoboka kuba street kid osobola okugenda n'osoma nemugamba ebitabo byange bibi n'onsoma naga tekisoboka nemugamba nsoma n'afuna omuntu n'agenda ku Nabaga n'abasanga ddala nsoma nagamba nfuna omuntu gwe nsobola okubeera naye yajja mulabirira ajja kunsasulirawo okusula ajja muwa n'omulimu era mu bintu bye nasooka okukola kuddukira maama wange nemugamba maama nfunye omugagga gwe nfunye agenda kuwa omulimu agenda kutusasulira ennyumba maama wange bamutuukako nga bamubanja emyaka 4 omusajja najja ewaka mu buto bwange n'abambulula ennyumba ogijjako amabaati enkuba neetukuba neekuba ebintu byonna ng'omukazi akaba amaziga awe gaza mu kumukaaga bayitawo mu kikuubo manyi okuddayo mu kikuubo awo nenfukamira ku mavivi gane mugamba Mukama nsaba nnyo oleme kunziza mu mbeera bweti Mukama nsaba nnyo omwana wange aleme kuyita mu mbeera gye nayitamu era manyi okuswama ekiro nensabira muwala wange aleme kuyita mu kusomoza kwe nayitamu metandikira bongo maama wange bamubanjako emyaka 3 nga talina sente zisasula nga n'okulya tubaza bana abantu abatunda amatooke abagasjawo obumeremere obusigadde bwe tulonda ne tukwata doodo ne tufumba Christmas nga tetulina kintu kivanze ku Christmas ngabula amaka g'abantu abayina ennaku gye nayitamu si because ntino nina era mu mutima gwange neeyama nti buli Christmas nja kuwanga mama buli kimu kyayagala si because ntino nina because saagala kulaba mwana wa muntu mulala ng'ayita mu nnaku metandikira bongo gye nayitamu metandikira bongo mama wange yafuna omulimu ne bamuwa omulimu naye gye yafuna omulimu yali mugagga Please Live Video Library eri yali awo Kampala Road nate gye namutwala ng'atankuba nga njogerera ebibi omusajja yampeera wakitegeera maama wange yatuukako n'akwekangako n'ebyokulya nga bikwekanze yamufunira omulimu wakitegeera nga baganda bange abawa ninze n'agaana okumpa wakitegeera kati obulumi obwo embeera gye nkuliddemu Bayibuli egamba otyanga kitawo n'ennyoka ennaku zo z'okunsi zibeere nga nnyingi si byogera nti osaagala maama wange nimbyogero bigamba omuzadde yenna ali eyo bw'ogaana okuwa laavu omwana wo ojja kukula tajja kuwa laavu bw'ogaana okubeererawo omwana wo ojja kukula okaddiwe nga teri mwana we ayagala kwesembereza baana bangi tebaagala kuyamba bazadde baabwe si because tebaagala bayamba because bazadde baabwe tebababeererangawo bazadde baabwe babakubanga ebikono bazadde baabwe babakubanga emiggo tegisobola kugunjula mwana nze omwana wange nakamukuba omulundi gumu metanikira bongo oku naye nenkovu gye nina wano yali ya maama wange nakisinga omuwala ku program bali bagitanaza life yali ku UBC nakisinga na mukozi nga simanyi nakisi kye kitegeeza nakasuka omulalo ne gujja gwesimba wano enkovu ze nina ez'amaama ku mubiri gwange nnyingi okitegeera buli wentuna mu mmira ndaba enkovu eno ngamba singa yantuza hansi naŋŋamba nga wentuza muwala wange nemugamba Melissa bw'onootandika sex ojja kufuuka single mother naye nkikutula kireme kutuukako bw'onootandika abasajja ojja kufuna siriimu naye nkikutula kireme kukola okutuukako okubuulira amaanyi g'ekigambo nga gava mu muzadde gaba n'amaanyi amaanyi g'ekigambo gakusobola okucreatinga impact mu future y'omwana kyova olaba maama Katonda yamutonda ng'alina amaanyi mangi nnyo agatereeza omwana we wadde musiru wadde talina magezi nga maama wayogera omwana asobola okubeera n'amagezi maama asobola okutegeera nti omwana wange afunye obuzibu nga tata tanaba kutegeera maama asobola okutegeera nti omwana wange afudde nga tata tanaba kutegeera bondi y'ensi ne maama Katonda simanyi ng'ekijja akikola nti maama n'oba ng'oli mu kiyumba essaawa zino ng'ofunye obuzibu maama asobola okugamba omwana wange ali wati nowati ate kuba ng'alina ekizibu maama n'oba ng'ofudde nti osize omukago gw'enkomerero asobola okutegeera nti omwana wange afudde maama n'oba ogudde mu nnyanja
gwe bakozesa okwegayirira ennyanja ekkomyewo ku nsi, ekkomyewo ku ngulu. Era baleeta maama ne bamufukamiza ku nnyanja n'ayogera n'ennyanja. Olaba asooka okwogera n'ennyanja enkera n'esesema, oba ne wayitawo hours n'esesema omulambo. Olwo ate ensi ey'omu maaso, future y'omu maaso. Bw'obanga oli muzadde essaawa zino olina amaanyi mangi nnyo mu kamwako okutereza omwana gwaleka e Uganda ng'oli mu kiyumba. Bw'obanga oli muzadde essaawa zino olina amaanyi mangi nnyo aga-creatinga impact ennungi eri omwana gw'otadde ku nsi. Niwe onoobeera maama ow'ekiboggwe. Olwokuba maama yakuyisa bubi, bazadde bakuyisa bubi, naye osiga ensigo ey'obukyayi mu baana. Kyova nti Maternity Club ng'abaana b'ennaku zino tebakyaswala. Omwana akula ng'amanyi nti talina laavu mu ye mu mutima, laavu alina jjajja mu musajja oba mu mukazi. Omusajja wamukyawa ng'ekintu kyalowoozaako kwetta, ekintu kyalowoozaako kunywa butwa, ekintu kyalowoozaako mutomera, ekintu kyalowooza muyira aside, ekintu kyalowoozaako kufuuka malaaya mu nsi. Baana bangi nnyo beekyawa mu mitima gyabwe, tebalina kintu kiyitibwa laavu mu bo. Asooka okukwata vidiyo n'awemula okuva vidiyo weetandise paka weggwako ng'awemulaba wemuzi, naye ng'ensi emulaba emugoberera. Ensi kuva nga ku nsi gye tulimu omuntu asobola okulaga obwerere bw'omukazi enkya TV n'emukyaza. Enkya TV n'emukyaza n'emutwala okuba star. Omuntu asobola okuwemula okuva January paka December enkya n'afuuka advisor wa president. Omuntu asobola okulaga ensi obwerere bwe abasajja ne bamunoonya omwebakako. Yensi yaffe mu kufa kwayo etandise okubeera mu America. Lwakubanga America Katonda agenda agiraga nti nakyasinza okubeera w'amaanyi. Awadi zino eziwedde MC yagamba ebintu ebisinza okwogera olunaku lwaleero. Boogedde kino ne kino ne kino naye temulimu Katonda. Katonda afunye zero. Ne wayita enaku ezo omuliro ne gutandika. Katonda agenda yeeyolesa mu nsi ezaggwamu ye. Katonda agenda alemeza abakulembeze abakyamu mu nsi ezaggwamu Katonda. Bw'otunula essaawa zino ekiri mu Uganda, abantu basinga kuwa abantu maanyi ne bagaana okusinza Katonda. Bw'otunula ekigenda mu maaso mu ddiini ez'enjawulo, abantu bafuuka bapasa bafuuka ba tikitooka, bapasita basheeka bafuuka ba tikitooka. Alina okukeera ku makya okuteeka layini egenda okutwendingisa enjiri ye. Naye neerabira nti ye alina amaanyi agagamba ekigambo olekerawo okukola ebintu by'ekisiru. Nandifuuse tikitooka nange neneeyambula nenkola challenge naye sibikola because mmanyi nti buli mwoyo guli ku nsi gusobola okukyusa omuntu. Naye bw'otunya abantu bonna n'abakulu be tulina mu nsi yaffe gye bayita Uganda bagizzabuze mabega. Omuntu n'azaala nga tayagala, n'akuluza omwana ng'amukuzizza tayagala. Abaana bonna b'olabirira Maternity Club nange bendabirira si baffe. Naye buvunaanyizibwa bwaffe okuteekako ettaffaali ku baana abo. Buvunaanyizibwa bwaffe okucreatinga future ennungi ku baana abo. Buvunaanyizibwa bwaffe okubalaga nti no ensi bw'obanga teyakuza takwagala, waliwo omuntu asobola okwagala ng'omuzadde we. Waliwo omuntu asobola okwagala nga muganda we. Waliwo omuntu asobola okwagala nga sisita we. Emyaka mingi emabega Mr. DJ Jacob wali kyayogedde n'enkijjukira. Maama wange abazungu bwe bajja tupozingemu emyaka mingi. Okay. Jacob wadde ayogera era babadde alambulula. Waliwo moment gye njijukidde dda nalina emyaka 7. Maama waffe yali mwavu nnyo ekiyitiridde era nga Jacob yakolanga just the opposite, nti ono yalondanga emmere agenda alabirire maama. N'ate ffe waffe ayina woteeri mwe yali yawummuliza akabaketi mwe baamuyiranga leftovers, ng'era bamanyi nti alina ebisolo by'alunda. Emmere eyo azitwalira bisolo, naye nno ku mmere eyo twabanga tulya buli kadde yagireetanga ewaka gye twalyanga. Ekiseera kyatuuka ekyalo kyonna ne nkirabanga maama waffe tatusobola. Omukyalo omu n'amuleetera idea era ekipande ekyo kyennyini omukyala yajja nakyo n'agamba naye nga kyo kiriko bamulekwa. Omukyalo oyo n'agamba maama waffe nti abaana bano kambakuba ekifaananyi mbatwale omuntu abasobola mbagambye nti maama waabwe yafa bamulekwa. Maama wange n'agamba ekyokubayamba kyandibadde awo naye saagala kusiga bulimba mu baana bange, nkyali mulamu sifanga era nze nsuubira tewali muntu alijjawo kikolimo ekyo era alikijja ku baana bange singa nkibateekako
twanditambulira mu lukyayi bw'olumbe n'okwebuzaabuza n'obulimba obulamu bwaffe bwonna obuliddako. Maama bw'atyo bwe yagaana ffe okulangirira oba omukyalo oli okulangirira nti yafa, abaana banne olw'embeera gye balimu bamulekwa. Nze nno okusaidi yange bwe nawulira ebyo, nawulira okwagala kwa maama nkujjudde mu mutima gwange era kwanjigiriza obutakyukakyukanga lwa biseera byempitamu. Bwanjigiriza okulemeranga ku mazima ne mu kaseera akazibu. Maama teyantwala mu ssomero okuyiga ekyo, just ekikolwa kye kye yakola kyanjigiriza ekyo nakati kwentambulira. Ng'omuntu waliwo w'olemwa n'osobya engeri gye tutali bamalayika, naye at least amaloboozi ago ge nawulira nga maama agoogeza buli kadde bwe ganzirira mu matu gange ne ku mutima, nsituka nate ne ŋŋenda ne neniiza oyo gwe nsobezza mu kumanya, ate era ne nfukamira ne neetonda olwabo be nsobezza obutamanya. Maama, taata, ebiseera ebisinga bye tukola abaana baffe batwala mu maaso. Okikola ng'olowooza bakyali bato, naye munnange embeera eyo n'ekigambo ky'obatondako kitambula nabo paka bwe bava mu bulamu bw'ensi eno. Bataata ow'enjawulo, bala maama ow'enjawulo. Abaana baba bato, tuzaala emibiri wadde ng'emyoyo Katonda yagitukweka ewala, naye ate era still ebigambo byaffe bye tusinziira ne tubijja ku mutima nga tubigamba ogwo omubiri gwe tutunuulira bituukira ddala ku mwoyo era bisobola okufuukira ddala ebitala oba obutwa mu bulamu bw'abaana baffe. Akaseera kalituuka tuliddayo waka, nze gye nzikiriza ewaliba omubisi gw'enjuki, amata n'enguudo eza zaabu. Tuligenda eyo watali bakufa nate. Naye ekisumuluzo ekirituyingiza mu bwakabaka bwa kitaffe eyo gy'aliramulira kiikino, biriba ebyo ebikola ebirungi bitulese emabega, tebiriba bugagga kubanga Bagadafi, Bafalaawo n'ebirala tubawulira nti balina amagaali n'abajaasi, naye tusobola kusonga ku mujaasi wa Falaawo na kigaali kye, wabula ebikolwa bye baakola nakati ffenno bwe tusinziira kwongera okubakyawa oba okubaagala. Amagaali ga Falaawo n'empaka ze gaakubwa ne gasaanyizibwawo, ekyo kijjukizo. Era buli muntu yenna omujjeemu bw'ajjukira Falaawo ekyamukolwa ava mu bujeemu. Gaddafi yazimba emizikiti, ekyo kijjukizo. Era buli muntu atambula n'agenda ku Koodi Kampala n'ebirala, buli bw'alaba ekikolwa ekyo ajjukira Saddam, ajjukira Gaddafi. Ku ntaana yo ki ekiryogerwako? Bw'oliba osiibulwa kiki bali kwogerako? Ebyo nno biba bikulu nnyo. Nze nsuubira essaala eziba ku ntaana zaffe nga zigenze teziriba na kitu na kimu kizirikyusa kuwa gye tulaga. Obukuusa n'obulimba nze kunze tebujja kukola mu bulamu bwange, wabula ebyo byenkola mu bulamu bwange ebiyambako bannange okusituka ne batambula, nze nsuubira ne bwe batali nsabira biriba ekisumuluzo okuntwala eyo gye nakolerera. Walibaayo okuyimba, walibaayo obulamu, tewaliba kukaaba, tewaliba nnyiike mu nsi eyo. Ffenna gye tulibeera lubeerera olwo nno tusaavinge taata waffe, tumuweereze mu ddembe ppitirivu eritalibaamu kulyaza amaanya na busungu bwa ttumbizi na bibonerezo. Celebrities and the Bible ke kanyomero mwe tuli misali gyejja kubo mu kaseera akakati abagakoyiseemu ng'ebintu biganye, toyina mirimu, ogenze mu makomera ku myaka emito, wagenda ekampiringisa omuze gweyogeddeko ogw'okusiyaga, tebagukunyumiza bugunyumiza, oyinza okuba wagulaba nako, naye Katonda n'akusimattula mu mikono gy'ababi abalowooza ng'ebisolo n'otatuusibwako kikolwa ekyo. Bingi bye walaba obuuse ku mirambo, kubanga fe abagenzeko mu bifo ebyo tutegedde nti bannaffe abamu bafiira nayo, fe abaddeko ku street tutegedde nti enjala eruma bannaffe bangi n'ebatta, era emirambo twagiwuukanga. Olinayo ekyawandiikibwa mu Bayibuli ky'omanyi nga kyogamba nti mu kaseera kano bwe nakiyiga nga ndi muto kyampisa mu bizibu bingi na guno gwaka kye nkyatambulirako. Oba wakyawa Katonda n'okyawa n'ebimukwatako olw'embeera gy'oyiseemu n'okufunywafunywa ensi kwe yakukufunyaafunya n'ofuukira ddala omukaafiiri awedde emirimu, oba sinakindi n'oyingirira ddala Illuminati kubanga abantu abalina amannya. Kakati ensangi zino bye biboogerwako. Ndi omusajja mukkiriza, akkiriza mu bitabo ebitukuvu ebibiri, Ekurani ne Bayibuli.
siri musajja mulokole. Obulokole bwafuuka kyakuzanyisa, bwafuuka bizinesi. Era sijja kugamba nti na vaasi ya Bayibuli kingenda oba gye neekwatako ofuuka kino kyendi. Omuntu omukkiriza taba na lunyiriri lumu mu Bayibuli. Omuntu omukkiriza aba ne Bayibuli mu ye. Era osanga omuntu aganze olunyiriri lwe luti lwangumya, manya oyo tamanyi Bayibuli era manya oyo tamanyi Katonda. Teriyo lunyiriri lusobola kugumya kufula muntu wanjawulo. Wazira olina kubeera ne Bayibuli munda mu ggwe n'ekufuula omuntu w'enjawulo. Nakulira mu ddiini ey'ekirokole kuba mamange mukazi mulokole. Ntambudde mu makyaki era nebaza Katonda ku myaka gyange emito okumanya eddiini y'ekirokole. Bapasita ebitundutundu 80 mu Uganda bonna bakola byabwe. Naye era Bayibuli emu yagamba tokoma kwabo benfusiseko amafuta. Okitegera? Tokoma kwabo benfuseko ki? Amafuta. So kulwa Katonda n'ensi yange sijjaga nti n'olunyiriri lwangumyanga, wazira kyemmanyi nti Bayibuli n'okukkiriza kwe kwandeetera okuba nga ntya Katonda, kwe kwandeetera okuba nga sikolamize, sibeera addicted ku sex, sibeera addicted ku njaga, sibeera addicted ku butamiivu. Omuntu atya Katonda alina Bayibuli mu ye tanywerera ku lunyiriri lumu. Era bw'okyaza ng'omuntu aga nti nina olunyiriri olwentambula nalwo, manya tayawukanako n'omulokole agamba nze pasita bwansabira mpona. Pasita tasaba kuwona, Katonda yawonya. Pasita vessel eyisaamu eddoboozi lya Katonda. Nze nsabira pasita omu yekka kyaki gye nsabirako yeyo omuntu aganze nina olunyiriri lwange olumu. Ekigambo Katonda yakitonda nga kiri universe. Naye matandikira bongo osooka watulako ekigambo ekikyusa obulamu bw'omuntu. Toli pasita. Osooka okukozesa olugero lwo olw'obulamu ne lukyusa enteekateeka y'omuntu. Toli pasita. You understand? So nva waggulu nga ngamba nti manya ekitabo ekitukuvu kye bayita Bayibuli, manya ekitabo ekitukuvu kye bayita Quran, kiteeke mu mutima gwo, tambula nakyo. Ekigambo ekyo kijja kufula omuntu ow'enjawulo. Era manya buli kimu kye tukola ku nsi kyawandiikibwa nti tuli kikola. Naye Katonda yatwerekerezaamu kawuwiri k'okutegeera. Omanyi sitole ya Adamu ne Eva erimu ebintu bingi nnyo. Bw'osanga obwongo obutono asobola gikunyonyola mu ngeri ye. Bw'osanga obwongo obuyabayaba aginyonyola. Bw'osanga omugezi ennyo alina engeri gy'aginyonyolamu. But end of the day, sitole ya Adamu and Eva ekunyonyola engeri y'ensi Katonda engeri gye yagyagalamu. Baamusobya n'abaleka mu nsi, teyabatta, yabalekawo. Bw'owulya sitole ya Sitaani, malayika gye bali bayita Sitaani, ekulaga Katonda engeri omukono gy'agulinamu nga ffe abantu. Nti Katonda tatwagalako phases. Waki ffe tumwagala mu byawandiikibwa. Katonda yatwagala ffenna omulundi gumu. Ti malayika Sitaani we yamunyizanga oba yamunyiza teyagera ku makya ku kyawa malayika zonna bayira akyajagala n'ojjagala. So sina lunyiriri lwangumya wazira kigambo kya Katonda nakukkiriza nti Katonda gyali bwemu ku bintu byanfudde omuntu awulira ennaku ku muntu omulala. Okutuna olugero lwange nindabamu ebyamagero ebibirimu bibiraga nti Katonda akola ki. Tebereza ozze mu Kampala, ekyobugagga ky'olina peya engato emu, saati 3, empale 2 n'ojja mu Kampala. Essaawa zino nze meeya w'e Bunaamwaya eyajja ng'alina peya emu, nazimba amaka gange gesibbye, eyajja nga sirina linnya, ensi emanyi erinnya lyange, eyajja nga teri muntu ayagala kumanya, ne bazadde bange tebagala kumanya binkwatako, ensi ayagala kumanya ebinkwatako. Eyava ku kyalo nga ndi mubbi, wenzirayo abantu baga Jacob omutuuze, bajja kamera zange ne twekuba ebifaananyi.
bibyo byamagero Katonda byateeka mu bulamu bwaffe. Naawe nkugamba yonna gy'oli Katonda akwagala. Yonna gy'osinzira okulaba vidiyo eno nkusaba weezuule. Yonna gy'osinzira okulaba vidiyo eno teri muntu owuninga lugero lwo. Eyakutuna nga bazadde bo tebannakumanya ya owuninga olugero lwo. Toli failure, just obwongo bwe bufeeriya. Toli mulema, just obwongo bwe bulema. Osobola okuteekawo enkyukakyuka mu bulamu bwo singa oba olina okukkiriza nti olunaku lw'enkya osobola okubeera olulungi. Omuntu alina omwoyo omulungi owezaako energy ennungi. Tokkiriza ensi omulembe okufuula ekikazikazi oba ekisajjasajja. Omulembe Katonda asobola okugusaanyaawo era omulembe gukyuka. Ofubanga nnyo okulaba nti otambula mu mazima n'obwenkanya ate ofubanga nnyo olaba notafuuka Sodomu oba Gomora. Mu bulamu bw'ensi Katonda ffenna atuwa opportunity yo gikozese nga bukyali, kubanga afudde olwaleero agakozesa opportunity gy'olina. Atawuliranko nsi binyonyi we biyimba maloboozi g'abantu. Asaba Katonda singa kale nfaayo n'empuliriza ku ddoboozi ly'omuntu ng'ayogera. Omuzibe essaawa zino ayagala kulaba ku nsi weefaanana naye gwe olina amaaso olaba bibi byereere mu bantu. Yigako okulabako ebirungi. Tetugaanyi abantu balina ebibi byabwe ne lwaki olaba bibi byereere. Bw'olaba ebibi ebyereere kiba kitegeeza obwongo bwo bwetoledde abantu abali evil. Abantu b'ogobera ku social media be battractinga ebisitaani by'olina. Gw'omu abeera mu ntalo za TikTok, gw'omu abeera mu ntalo z'okwemula, gw'omu alaba ebibi byereere mu nsi yo. Tojja kufuna mukisa ng'olaba bibi byereere. Bikkulako amaaso go olabe ewala. Tunula wajja ovudde Katonda gy'akujje. Alina ensonga lwaki okyali mulamu. Bakazi bangi basajja bangi nnyo bafiiridde ku mawanga. Lwaki okyali mulamu? Bakazi bangi nnyo basajja bannyo bafudde mu nsi yaffe gye tulimu. Lwaki okyali mulamu? Ekyo kibuuzo kinjagala okuleka okirowoozeeko. Bw'oba olina bad energy mu ggwe, ng'olina obusungu bungi mu ggwe eri ensi yo Uganda, ffenna ekiriwo tukimanyi. Okuwambibwa obwannakyemalira si mulimu gwo. Katonda alina ensonga lwaki ensi ekyali bw'eti. Era the same God akuwa omukka yatulemezaako dictator. Katonda yalonda abakulembeze era lujja kukyala olunaku lumu atuwa omukulembeze oyo atajja kusosola mawanga. Atajja gamba nti Banyankole bokka bajja kubeera mu sekita weti. Atajja gamba nti no Abanyankole bokka bajja kubeera wano nga ffenna Bannayuganda tujja kubeera ne opportunity y'emu. Katonda oyo tanaakwebaka akyaliyo. Senga tuyiga okujja essubi mu bantu ne tuyiga odditeeka mu Katonda, Katonda ajja kukyusa Uganda nga tetukayana na kayana, nga tetukiyiye na musaayi. Ajja gikyusa nga yayagadde nti tukikyuse. Bw'ogenda mu byawandiikira mu Bayibuli kankomaawo bajja kuŋŋamba ndi mupasita. Weewaawo abantu emitwalo 8 egimugoberera ku TikTok. Sijja genda walala. Jacob omutuuze ebya Katonda yabisigaza ku mutima. Ng'ekimu ku bimugobera ewala okuva ku ezo ze tuyita enjuze era ze tuyoyoota n'amataala ag'ebbeeyi n'ebikomo ne zaabu kiri kimu nti abasumba abamu baafuuka b'amagendo bayisawo bizinensi zaabwe kukkusa mbuto zaabwe na kubibita famire zaabwe. Kristo baamusambira ddala wala era bamuteera ddala wala okuva mu bintu byabwe wadde nga kamwa kaabwe ali kumpi nnyo era bwe bamusuuta oyinza okugamba asula n'ab'ekiro. Kankuweewo n'akantu akalala. Omuntu asobola okugamba God naye nga tegeeza Katonda gwe tumanyi, ng'ategeeza Katonda omulala. Mu nsi muno mulimu bakatonda abantu. Abayindi babalina abantu. Okumanya ensi yaffe efudde, tugenda mu kampeyini, ogenda okulaba ensi yaffe yafa, nti omuntu asobola okutegeera nti mu maka ogo mulimu omukazi teyalidde emmere, n'akwata ekyupa kya soda n'omugaati n'akuteeka ku kifaananyi ky'omuntu gwawagira. Kyokka mu kyalo kye mulimu famire eyeetaaga siinya 10 ezo okukyusa obulamu nga tasobola. Omuntu okumanya ensi yaffe efudde, ogenda mu bayindi abo ne bakunnyonnyola. Nze okutegeera ebintu bino, waliwo omuyindi agamba nti Uganda is becoming another problem like our world, like our country. Nti Uganda egenda becoming ekizibu ng'ensi yaffe gye nava ebiyindi.
Omanyi lwaki ensi Buyindi ekyasinzemu okubeeramu abantu abangi? Katonda ajagala. Ne India yemu ku nsi ekyasinzemu okubeeramu bakatonda abangi. Basinza abantu, basinza ebiwumbe, basinza ebifaananyi, basinza ente, basinza emisota, basinza ebintu. Kasita ensi etandika okubeeramu bakatonda abangi, ezaala nnyo, teba na laavu, enyiiganyiiga nnyo, ekuliriza, etendereza abantu, eddiini webaawo, eddiini efuuka bizinensi. Olwo omanyi ensi etandise okukola ki? Bw'ogenda essaawa zino n'otunya abalokole bonna, ebintu ebisinga okutambula ku TikTok ebyabalokole si njiri, buntu bwe bataddemu obuntuntuntuntu obutonotono kebe basheeki nga boogera bentwa nti abandi badde abatufu okubuulira ekigambo kya Allah subhanahu wa ta'ala. Ebintu ebisinga okutambula si yirimu gye bakola, bagira yirimu, si yirimu gye bakola, bakola obuntuntu obuleetera okutwigalinga emyoyo emifu ne bijira ekyokukola ki okutrendinga. Gwe njagala otunuulire pastor kyasinga okutrendinga mu Uganda according to you? Asinga kutrendinga kuki? Lwaki atrendinga? Asaba n'essaala ezakamulali. Genda mu maaso n'ogw'erinozibwa. Sheeke kyasinga okutrendinga. Sheeke kiti lwaki atrendinga? Ayanukula nnyo bye bavumye, n'ateekawo n'obugambo obugumye bye bavumye n'abudaala. Kati genda owetegeeza abalokole bonna ne basheeka abasinga obungi. Nze mikono gyange egisika obungi misiraamu. Naye waliwo sheeke ali ku TikTok yayogera statement nempulira nga ekizibu nga n'omukago gwenzisa mukyamu. Yagamba abakafiruuna bagenda ku celebrating ennaku zaabwe, mbasaba temugenda ku celebrating nabo, n'okubawagira temubawagira. Kyokka buki ezisinga obungi okutunda ennyama z'abasajja Baisiraamu. Onfuna? Naye ng'omusajja agambye abakafiruuna bagenda ku celebrating olunaku lwabwe, temubawagira, temugenda mu binyumo byabwe. Yenjira etambula nga Katonda n'atta ensi, atta obukulembeze, atta eddiini, atta famire. Mbikudiremu nga Katonda n'atta ensi, atta obukulembeze, atta famire, atta n'eddiini. Omwana Katonda ali eyo mu gy'ekinaana balabye ekkubo, n'abalala baalwana obulokole bufuula obwettunzi wano. Nze ndi mu Kristo, ekyo sikyegaana nga ntambuza enjiri ya mugende gye bali, mubalaga omukwano, temubabuula temubasosola. Tugenze mu masabo, tugenze mu bayita abakafiiri, tugenze buli wamu ne tujjawo emboozi ezimu ezikuliriza sitaani endala, ezikuliriza Katonda endala, eziyaawo aga naaga nga tezimanyi na Katonda kyategeeza. Tuzibumbiridde, tuzigambye ebigambo eby'essuubi, emyoyo gye gimu gikyuse, wadde nga bannaffe abamu batufunye bulala, batukyaye, batusalidde omusango era babuusabuusa enkola zaffe. Tunaabakyusa tutya ali tugenze gye bali? Banaafuuka batya abamu ku ffe? Ali tubaagadde. Omukwano liddagala erisinga, livumula buli kirwadde ekyasenga ku mutima, era liwa essuubi eppya mu bulamu. Nga tuyita mu kugenda mu masabo gye bakuŋŋaanira, okubakyalira, okubabambaatira, n'okwogerako kko nabo n'okulyako kko nabo, tujja kubakyusa era Kristo agenda kujjula emitima gyabwe. Badde Meeting Club Bongo oba Rima Sam ku MR Live kwensinzidde, oba ku Meeting Club Bongo Live kwensinzidde okutuuka awo oli gwe mwana Katonda ali eyo. Webale kunjagala, webale kutwagala, webale kugoberera, like, share, subscribe and comment. Olwo nno bino bituuke gye bitatuukanga. Kulwa Katonda n'ensi yange, weraba.